gravity omuntu je straight up omuliwe nyama kabaka yaman first October wano wenyini wetuli Lugogo Cricket Oval ngera wetu bikolo kuyingira mutwalo gumu VIP 3 table millions 2 atebo ogulira ku mobile money okay era wano emotoka ya MTN zigenda bela wano ngatike tojugula enku miezi 5 zoka wera bila abayimbi bonna gubu wali oyoyeza bagenda bela wo yaman webito mutuju ekivulu kino tubale tumanyi nti omukulu Nobert promoter ya chirimu ate katuwa chusiza nogenda ku balamu yaya garu chibe ilamu okuagala nukuchiso bila bidala yali bambi ayagala nyongo mtima guagala nengo obusobo ziwete busoba kuchisawe chino tebuso bila kole Lugogo asobola okukola emiti yaneyo mu gundi kasanda extras azisobola bulungi balange gye bakuba poster 2 oba 3 osoba naye kino ekintu kinene namunoonya yangulako ku sho n'antwale Masaka ne tukola ne munoonya ne tandika nevuna idea ekola sho ne mwa blood tukole sho naka ate kyogedde kya kabinyo nange njala sutula linnya lyange nga Nobert bwe nkola she Kampala ngenda vimba fiti okitegeera ne tuwandiika contract n'ampa millions 2 naka kali njigula millions 5 we wawaza agamba abantu ajigula millions 3 tegeera kali natuka simanyi kya mutuka kuna ina tukanga bina bitwakola mu contract abituukiriza ne mugame no sherangibwe miezi 2 nente kayo billboard miezi ne mabega mba mukimanyi ne nsasula ne nkola ne bintu ebidala ne kuba ne kubanazi tegera ne nsasula ku kife milioni na ina sasula ke milioni abe kifunga bagenda chitu jako bagala zero balance ne muga kali tufuna omuntu atuole sente aje ku mulyanga asoke kasoloze nagamba nedda yagala kusoloza yagala buli kimwaga nja kimala ne muga tutunde ekivulu tukiwa omuntu omulaga abali bakyagala bali bangi nagamba wapi tegera ndabyo obudde bugwayo nenzirukira ewa balamu ne munyonyola mu ensonga zange ne muga mu aba making sheno wetabirawo ngenda kukiria kutaka tegera kuba sho ojijjayo kale jitegeke gane ningo jitegese ebyo Mungu ya manyi ya salawo ne goino tegeka sho tolanga nga kivulu ne kivu kino kigenda bali bayimbi mutu akuba basita na mulimo obuntu mwe bombusa amaaso kali akantu ngako kama ngakatini bwe kali oganka njijeyo ne kasolo kuze mabege myaka aga no banga tayimbanga ko abo no tukiro mudu atategeka ngako Lugogo wanene simanyi bali bansi byakatambala simanyi simanyi chandi ko leka naliko sitani simanyi sobi simanyi nangere jina kolanso byeyo era nje jusa era ba promoter be nabusa amaaso ne nziruka je naddukira saba munsonyuwe kwana niso ogende wa btex naliso ogende wa bajjo naliso bolo ogende wa balamu before naliso bolo ogenda babalunywa ne munsonyuwe munsonyuwe da siri da mukola nsobyeyo igweneno bati mwayawula nze na yawula setaga Nobati Nobati abereri mbere no omuntu agalo kuze mabega muganda wange omweso nyuwa kwa jine jinu chikoreredde banga miaka 10 simanyi Nobert we yali nize miaka 10 mbadde omundaba tegera kadi mutaiza kujjana averi nagala atakuze mabega ebintu ebadde bikolebwa mu process eno mura kwate mbize mwinza bera ne tugena ne mbaloya bano ekintu kyanga kinene chikuzito weredde gato mangire jo kivamu nolabira dalanga tekiri kyo kawali wachi liye mabega kati kyali kinene nyo boy eno shya tegenda bera si bala kusala unanga kankuyambe olinga agamba nti Nobert yajjanga kiremya yajjanga abirenga tuteka mu sente kumbe tazeteka mu sente ngabo okyogedde kisobokera ddala 90% kisoboka ngachapa mbayimbi bano be bamusettinga siza na manya nayo muro kubanga alemedde mu kivulu nenga ateta ina sente zate kamu wale wetwali na agamba ze kivulu kyongera milioni ya 3 cricket over milioni ya 3 ngane sound ya milioni za 5 gogamba 3 gabaga genda college kadi so mwana Mungu ya mutasiza chinsoko kwebaza mukama ya mutasiza ne kigwa gogambe wandika ku Nobert ya katabo okato mali nyachi abisobola ya biyingira atabisobola bileke muganda ngatuna tero kumaliza gwene spice dino mukono gwa muguli kutya ena kuzino kulukutanga maziga kulutimpa Mimi nako buzibu artist mulungi by the way na ne show wano na ina labya alanga wakabi bamwagire atege Roger simwagala Roger ata so na yaja so jigula na nkole bya Nobert
Spicy, I love you, my dear, my beautiful sweetheart. Spicy akanduka yakoze Masaka okuvayo nabanjiza promoter okuvayo nabanjiza promoter ku stage okyogera coach bimwe bindeterwa omuhabati guno okulinya kintu kya yogera yatuyamba era I love you. Wakabi Spicy ate bijabera oba promoter babuse nabo kati ya man. Okay,